Ndi bulungi jjo. Manyo ogoleseza ku kyalo. Mbogambi. Manyi manji. Kiba kya mukama. Kale kulaba nsobi yo munna. Nsobi tuzikolanga. Ebiseera bisinga nti osobola okukola ensobi nga tomanyi. Mpozo wadu mbuzi zote. Gamba, ensobi no jiraba no sala unu. Yes, ensobi ebiseera bisinga zikolebwa nga tetumanyi. Era zikolebwa abantu bonna abakulu n'abato. Abasajja n'abakazi omuntu yenna asobola okukola ensobi abula osobola okufuna omwoyo w'omunda n'akubuulira nti ddala mbutuufu wakoze ensobi ozuula nti wakoze ensobi ekiddako nze ndowooza nti kuba kwetonda kati era kyekyo kye nakoze nga bwentyo kyekyo kye nakoze kizo wejjusa z'ogamba ze wakola ensobi nze nsobi yali emu yali ya mudwaliro eyo gye tujjiddeko wano olunaku lw'olwaleero. Yes. Nafuna obutakkaanya ne maama wange mu ddwaliro nga nakagwa ku accident. Maama wange yali anteeseza ekiteeso naye nga nze kyanteeseza sikyagala. Nali mulwadde mu budde obwo era nga ndi muto naye nga sikkiriza kyaŋŋamba. Kubanga nange nali nina ensonga yange. Kati twawunzika twawunzika tufunye obutakkaanya weebutyo. Yes. Mama nga bw'owulidde agamba maama nga bw'owulidde agamba nze naye tetulina buzibu bwonna era tetwalinako buzibu wabula obuzibu bwaliwo nti maama teyayagala mukazi wange gwe nali mpasizza mu budde obwo ate nze obudde nali mwagala nga ŋŋamba mugoba awulira nga ŋŋamba mugobe oli gwa ŋŋamba ogoba ali lubuto lwa myezi esatu kati nga sisobola kuyimirira ku ludda lwa mami wange leke mukazi wange ali olubuto wali eri otegeera bulungi kati nayimirira ne ŋŋamba nedda ono tagenda vaawo ne mugamba maama ono okuvaawo ate sitegwe aba avaawo nze obudde obwo nali wakunaaza naye nga nze ntya ne maama okundaba obwereere bwange ng'olaba ng'ekya bulijjo yesi nti nno maama yabakuzaala naye omuntu bw'okula oba okuze era nali sibyagala wadde nti ye tekimuswaza naye nze kyali kinswaza kati nga ndaba nga mukazi wange asobola okimmalira mbudde nze nagumiikiriza ne ŋŋamba kale oba mubi nze nja mwerabira obubi bwe obubi bwe bwe nnamulaba tujja kwawukana era nabeera naye nejjuka ne mufunamu obuzibuzibu nga amaze okuzaala omwana era obudde obwo maama we yali aŋŋambira omugoba awo yali nali nakagwa ku accident olubuto lwalina emyezi esatu omwana oyo namugja waabwe ewabazadde be omuwala nali mwagala nnyo era nga mumuwa n'ekitiibwa era kyekimu ku nsonga lwaki nasobola okusalawo bwentyo naye nti nze essaawa zino kyendabawo nze kyenali njagala mission yange yayitamu nali njagala kulaba ku mwana gwe nzadde afaanana atya kubanga yo yali omwana wange asooka nze nali sizaalangako yo first born naye nga nkimanyi nti mwali mu lubuto nze kyenali njagala kumulabako oba mbeera ki oba mbeera ki naye nga mulabyeko omwana n'azaalibwa ne tumulaba ne tubeerabeerawo mpolampola ne tufuna obutakkaanya ne tuteesa nze gw'olaba n'omukyalo oyo twateesa bulungi naŋŋamba bazadde bo tebanjagala maama wo tanjagala taata wo tanjagala sisita wo tanjagala teri anjagala ewammwe kati ate naawe abadde anjagala ate naawe otandiseemu kati nga yalina ensonga ze naye zeyeekwasa
Nangamba, ah, nchitade chikoma wa. Tuwate sabulu njino kumalange banga lya mwezi. Ila ya genda de tuyombi nga zemu wadini transport. No muta. Ni muta. Yes, emu. Yes. Tisi nalini taga nalini mazo chifu. Yes. Mabusi mwosumi na ona wachikeza Ah, nze obuzibu, nze mkasele hako sala wa obuzibu. Nze samu labako chibi mudua lido mkasele hako. E chibi mama ya chila wa. Nze nalaba nga birunji biyele. Yes, kati nze sima nyoba ya kole bibi. Yes, hao sima nyo. Yes. Nika choteli, nzene wetu ondila mama. Kati ntene denzene netondela mama omuntu oyo gwe yali tayagala kitufu na twakyawagana nze naye kati twasigala kukuza mwana omwana ya mtu ala ya mulina ali mpochikiriza nti omukazi yali akwabula ne mama ha ate waliwo kirala tewaliwo kirala yali mukazi tewaliwo kirala gwe kofuna ekimyule ekirala Chitulage kwa mukamera chitubulire namanya. Echibula chafe. Omanyi zemba mulamu wo munaye. Chitubulira amanya. Amanya. Manya ngenda babulira ko mumuloga. Okay. Ye wini. Mama wini. Sio wini abo sio. Onyirira. Ngwe bare kusimba. Sende za fezo ri muzobulya. Banami ngokubye nyi. Oli mchala wali. Tuli na bulungi. Okusinga nuko cha sholoza. Bulungi. Sina mla mushibiri ya donation. Omulabirira mu mbeera gy'alimu. Oba ozze kutwala bintu byaffe. Nze nganze kyemmanyi. Mmanyi mulabi yanati abadde suppose obadda mu answer yonti andabirira. Kozi singo okwagala kwali. Wina kugamba ensonga. Ensonga wina gwaona abasi kya magasina ensonga bulana mwagala yenga ye. Eh bana. Kicho musubizanga kulaba. Kinsu zo mami yanga ali mpa Ronald. Ala sima nyobula nja musubiza mwagala shoka. Okay, kicho osaba kolere. Kensaba. Nyagala genda kama mamulabe ko. Amina. Omusubizo mwana bubebi bote bubebi te mama. Webuli. Bujes, oyo ya buyembe. Eh, eh. Oyo ya buyembe nyabu. Sinaba kaka sasimanyi bulungi. Eh. Alimba, mama zena yebanga kwa mchala. Mchala. Mchala ono mpia. Yawa mulaba. Na kama fanya tulinga miezi nga miezi katena. Neto Bambi taina buzibu. Onoza kwa gala nga gweruna di oba ya gala limpa. Katio. Oba ya anja uroruna di omumanyi. Nari mpomumanyi. Aline che unisanza gala. Mumukwanga. Tibanja gala vya alinye. Wadde. Babe ilabi ilala nyoru singa wadde tabimanyi na bimanyi. Wano following, ata following. Ngata kumanyi tulista. Baba yao, ngata following, ngata following. Ngaye tabitege. Robo lusikali nga yama nyo kaimba kamugu vili. Mu Uganda. Kusimanyera wa mujia mu Uganda. Hmm. Oze wetonze waliwo musajjo nakulemedde kenyo Hassan Nduga gamba busimanya ya kusiba oina kumala mweto